bino wammanga byebika bya akasabuuni ebisinza okukyayisa abantu akabooza akaddala ne bakaviirako ddala akasookera ddala keekokkuba ekituli mu mufaliso kano kali common nnyo mu baana abalenzi naddala ab'ebisulo akookubiri olupiira oba kataapu kano kettaniddwa nnyo bakadaama era ng'ebitundu 8/10 ku bawala abali ku byeyo mu bawalabu bakeekuba bakalo beetuusa ku ntikko akalala ak'ebizigo oiro oba sabuni kano kakolera nnyo abavubuka naddala abawuulu tekatera kusukka sekendi asatu nga basamudde ebyeru waliwo ak'engalo kano nako kakozesebwa bakazi be oba osanga nga zino enjala zonna nkulu wabula nga luno olugalo olwa wakati olwala yalusala manya nti olugalo olwo lwe lumumalako ennyonta waliwo ekika kya dildo zino zikozesebwa nnyo abawala naddala abali mu bitundu eby'ebbeeyi nga muyenga munyonyo so nga baaba abaavu abatasobola kugula dildo bakozesa bbiriŋŋanya oba cyukamba okusinziira ku experience yo olowooza kikaki kye soogeddeeko kubanga naawe okeekuba oba wali okeekubyeko nze abankojja.